Amaina, nze Samson Mwanguzi, no Uganda. Sharon Mukyabule. Wa muweereza wa Christ Embassy, obukulemberwa muweereza wa Katonda, Reverend Dr. Chris Oyakirome. Era nga n'olwaleero atutumye okubatuusaako obubaka obwaleero okuva mu katabo k'Ebifaaka by'Owemyoyo, Tetweta Episode of Realities. Olwaleero lwakuna nga 14, era omutwe gw'obubaka bwaleero gukoba nti obulamu obusinga. Tujja kuyinama obubaka bwaleero n'olunyiriri okuva mu baluwa ya Petero ey'okubiri, essuula esooka, olunyiriri olw'okusatu, lwakuba wati: musengwa waife oyo mu buyinza bwe Katonda yatuwa byona byona byetwenda okuba abalamu n'okutya Katonda, nga tubita mu kumanya oyo eyatuleeta tube mu kitiisa kye ne mu bulungi bwe. Katonda yakwesa mu bulamu obw'ekitiisa n'okukola obulungi. Tali kugeza kukikola, aye yakikolayira. Kikisuubizo bulungi bwe. Mu lunyiriri olwo waigulu kitegeeza kukola bulungi. Katonda tiyakweta kuswazibwa. Tiyakweta kulumizibwa. Tiyakweta kuba mulwaire. Tiyakweta kukusalira musango. Yatweta tube mu kitiisa kye ni mu bulungi bwe. N'olwekyo olina okwiramu nti weebale lata ow'enkabi, ndidwire ekitiisa kyo, nkola bulungi byonka. Waw, musumba alikuyaye atukuba nti oyinza okuba ng'obeire oswaziibwa nga waliwo enkyukakyuka mu mwoyo wo, aye obeire oyinza oba ng'obeire oswaziibwa aye buti waliwo enkyukakyuka mu mwoyo wo esaawa eno. Ekibono kiyida kukutoola mu kuswaziibwa, kikwize mu kitiisa n'okukola obulungi. Amiina. Musumba alitukoba nti tambulira mu kumanya kw'olina kwo. Olina amaanyi ga Katonda mu iwe. Olina obusobozi bwe okusituka, okweyongerayo, okukulankulana. Musumba alitukoba nti olina amaanyi n'okukola obulungi. Amiina. Musumba alitukoba nti Mukama yakulonda okwolesa obulungi. Tolina kufuba ino kukola bulungi. Amiina. Olina obuvunaanyizibwa okukyusa obulamu bwo nga weeyongera mu kitiisa. Olina obuvunaanyizibwa okufuga endowooza yo okukola obulungi, okwo n'okukyusa ebirowoozo. Abeeroma 12 olunyiriri olusooka paka ku lwokubiri, kino Katonda kyakusuubira okukola kuba akuwaire obusobozi okukikola, ayenda oweebwe ekitiibwa mu kukulankulana kwo ni mu kukola obulungi. Amiina. Amiina. Kati tukobe saala eno nga bwe muyiramu okusaba nga musumba bw'atugalagira. Lataifa omulungi. Lataifa omulungi. Nkwebaza. Nkwebaza. Olw'okufuula obulamu bwange. Olw'okufuula obulamu bwange. Obulungi. Obulungi. Ekitiisa kyo. Ekitiisa kyo. Kirimu nze. Kirimu nze. Era. Era. Kibonekera. Kibonekera. Mu nze leero. Mu nze leero. Ku lw'ekibonekyo ekikolera mu nze. Ku lw'ekibonekyo ekikolera mu nze. Weebale kwolesa. Weebale kwolesa. Butuufu bwo mu nze. Butuufu bwo mu nze. N'okwiduza. N'okwiduza ekitiisa kyo mu bulamu bwange. Ekitiisa kyo mu bulamu bwange. Mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Amiina. Amiina. Musumba alitukuba tweyongere okusoma eniidino kididaatwamba ensambo esuula ey'okuna olunyiriri lw'ekumi n'omunaana. Abeeroma esuula ey'omunaana olunyiriri olusooka. Ni Abeekolinso ekyokubiri esuula ey'okutaano olunyiriri olwabiri n'olulala. Amiina.